Nakuza omwezi kumi omwezi guno, twakulage gulire nga bafamire y'omuwala Shifana Luyinda, eyafire Dubai nga bawanjagala omwana waabwe, okufane babulu engeri gye bafunamu omulambo gw'okuzzibwa kuno. Kuva mwana wange baamubika. Siri bulungi, tuli balwadde, tetutereranga mitima. Sababu yambi ndabe nti omwana wange ave Dubai, muziika abaana be bambuuza. Oyambuuza jjajja. Mama mugamba yafa kati aliwa. Shifa yali yakukusibwa bukukusibwa okutwalibwa Dubai. Kyokka akabanga bwe kayita w'abenganda ne babategeeza nga bwe yali ayokyeddwa silinda ya gaasi eyamuviirako okufa wabula kino baakiwakanya nga bagamba yandibanga yattibwa buttibwa. Era kyekyo nkikakasa bukakasa nti omwana wange basaddaka musaddaaki. Ekifaananyi kye twalaba ye ng'omwana alayika baamuggyamu ensigo. Kati olwaleero kabadde kaseera kazibu ku kisaawe Entebbe, ab'enganda z'omuwala ono babadde balindirira okwasibwa omulambo gw'omuntu waabwe. Omulambo gw'omuwala ono gujjidde ku nnyonyi ya Ethiopian Airlines, n'oluvannyuma ne gukwasibwa ab'enganda bagutute ku poliisi y'oku kisaawe ebakkiriza okugutambuza gye gujjiddwa ne gutwalibwa mu ggwanika e Mulago, okwongera okwekebejjebwa okuzuulira ddala ekituufu ekyamuviirako okufa. Abenganda z'omugenzi okubadde kitaawe Jamilu Sebama ne mwannyina Medi Bagaya balemeddwa okubaako ne kyeboogera olw'ekiyongobero, ate ne yeegumiza n'ayogera naffe ebigambo abadde na bitono. Okay, tuli basanyufu kubanga omuntu okufa n'obanga tomuziiseeko kiba kiruma, naye tuli basanyufu okubanga omulambo gula gukomyewo era tugenda kukebera e Mulago bwe gubanga ddala gwe gwaffe kijja kutusanyusa nnyo. Okay, nga famire kye tulabyeko tugenda kukakasa nga tumaze okutuuka mu mochare. Kubanga kati bonna tebabikulirawo katugenda mu mochare mu ddwaliro bwe tujja okufunira ekituufu. Bino we bijjidde ng'olwaleero wabadde w'abavubuka abalwanirira eddembe ly'abanku bakyeyo wansi w'ekibiina kito kya Survivors Movement Uganda abakedde okulumba ekitebe kya Saudi Arabia nga balaga obutali bumativu ku ngeri bannayuganda bagende Saudi Arabia okukuba ekyeyo gye battibwamu n'abamu ne batuuka okusokoolwamu ebitundu byabwe eby'omunda. Naye lwaki abantu baffe bafiireyo mu ngeri etategerekeka, babajjamu amaaso, babasindika ne bagwa ku madaala, bannaye bakadama sitoyi bakadama sika sasiro. Wabula bano polisi tebaganyiza kugenda wala era ebakwatiddewo ne batwalibwa ku kitebe kya polisi mu Kampala kya CPS. Ronald Kitanda, BBS Telefina, agesigika.